Wasiso tia omulunje amplinisa webale kukumira ku Project Media TV gwe atanaba ku subscribing akangusabe okende maso utweyunke code sobulu kulekanga na tetu kuongera ya mauli ya cafe ya entertainment sakona gaga sports gasange ku projectmedia.com wali amauli ya amalunje age entertainment sakona gaga sports gota sanyi kulekanga muganda wange mwenye naze ongenda maso osuwe nyongera kutegeza atera okukakasa nti nsonga z'okulekanga natera constitution egenda maso n'okukyusibwa basobole okulabikanga natera bafuula bamemba ba paliamenti okulabikanga be bagenda maso n'okulonda pulezidenti ow'eggwanga lya Uganda azikyagenda mu maaso yo gavumenti ng'eyitira mu mwogezi wayo amanyikiddwa nga amunsonyiwemu katono ono ye deputy attorney general amanyikiddwa nga Kafuzi Jackson yafuddeyo nate geza ku CBS nategeza abantu nabagamba nti parliament oba government ya Uganda awamo egenda maso n'okulabikanga natera abateesa ku nsonga z'okulabikanga constitution etamu buto ne bagi reviewing ne basobola okulabikanga nate balina ensonga ze bakyusako abantu abasinga bavuddeyo ne bategeza ne bagamba nti bagala kulabikanga natera parliament bagi fola okulabikanga yegenda okulonda president w'eggwanga mu biseera ebijja mu maaso naye ate abantu abasinga bawakanyiza ensonga zino nga wengenda okulabikanga ate nkutusaako mu maaso kaawo katono naye kyenyagadde okutegeeza mu kiseera kino omanye yo gavumenti ate evuddeyo ne yeegana ng'eyitira mu mukulu ono deputy attorney general Kafuzi Jackson evuddeyo nitegeeza ne gamba nti bo tebagendanga mu maaso okulowooza ku ngeri yakulabikanga nate bafuula paliamenti esobole okulonda omukulembeze w'eggwanga njagala okutegeeza nti no ku bamemba ba paliamenti be tulina abagenda maaso n'okulabikanga nate bafuga eggwanga lino abali mu bitaano n'okusoba bisatu asatu mu musanvu be ba NRM abagenda maaso n'okulabikanga natera bakola amateeka independent erinako nsanvu mu basatu ateyo National Unity Platform n'ebiranga erinako atano mu musanvu kyenjagadde omanye kiri kimu nti bavuddeyo ne beegana ne bagamba nti bo tebasa nsonyiwe mu katono tebasobola kulabikanga nate bakola ekintu ekifaanagana ku bwe kityo nga bayitira mu attorney general ono deputy amanyikiddwa nga Jackson njagala okutegeeza okugamba nti babyeganye ne bagamba bo tebasobola kulabikanga nate wadde constitution ne bagenda gikwatako mujjukira ebyaliwo ebya term limit ne age limit mubijjukira bulungi saagala nnyo ngende mu bintu ebyo naye njagala okutegeeza nti bavuddeyo ne beegana ne bagamba nti bo tebagala kulabikanga nate era bafula paliamenti egende maaso n'okulabikanga eronda mu 19 nkujjukiza muko katono mu 1996 paliamenti ya Uganda bali balonda president NRM yagenda maaso bwetyo nefuna abantu abasinga oba nefuna obululu obungi nja kubangongerayo kyenyagadde omanyi nti yo gavumenti ng'eyitira mu mukulu ono Jackson yavuddeyo nategeeza n'agamba nti bo tebannaba kulabikanga natera ensonga zino bazoogerako nja kubangongerayo ku bintu baani abalina kyewo gera ku nsonga eno kanzigyetovaawo.